omukisa. Tayagala obeere nga yasiraana, tayagala obeere yalemererwa, ayagala obeere wa mukisa. Musumba Mukama akuwa omukisa. Omukisa gwaffe abooluganda tetugunoonya ng'ensi bw'egunoonya. Omukisa gwaffe guva eri Katonda. Amina. Buli lw'olitegeera ekyo ogenda kuba w'amaanyi, ogenda kuba muwanguzi. Naye abantu balabye ensi bw'enoonya omukisa nabo bagezezzaako okunoonya ng'ensi. Y'ensonga lwaki balemererwa. N'okola obubi n'okozesa amaanyi ng'otulugunya munno kubanga oyagala okufuna ky'alina, oba oyagala okumuyitako ng'omenya munno oba okosa munno. Abantu bangi bali ku maziga g'abantu, n'abeera mu bintu naye ng'ali mu maziga g'abantu ga munne, n'abeera mu bizinesi oba mu maka naye ng'ali mu maziga ga muntu. Njagala kugamba awo tewali mukisa. Gy'okoma okukola obulungi, gy'okoma okuwulira Katonda, waliwo omukisa gwa Katonda. Waliwo omukisa ogutagenda kuleeta buyinike gy'oli, ogutagenda kuziyizika, ogutagenda kulogebwa. Waliwo ennono ezikola omukisa. Bayibuli zebadde yogerako ng'omuweereza wa Mukama atusomesa. Kati naffe tulina ozeekwata. Gamba muno weekwate ku nnono ez'omukisa. Bw'onoobeerawo buli kiseera n'ogamba nti ogenda gunoonya ng'ensi bw'enoonya oba ogobe mugobe nga tokoze ennono, guyinza okulemerera. Bwe tujja wano batuteekateeka. Babadde batusomera ennyiriri okuva mu Lubereberye essula ya 26. Olunyiriri olwokusatu lunkoze bulungi nnyo. Weewaawo naawe nandiyagadde lukole bulungi. Kubanga bagambye ekigambo ekyo kirimu ebintu ebyokugoberera. Katonda ayagala okuwa omukisa naye wuliriza. Njagala osomereko olunyiriri olwo tuwuliremu katono. Njagala oluwulirize mukwano. Beera mu nsi eno nange naabeeranga wamu naawe era naakuwanga omukisa kubanga ggwe n'ezzadde lyo ndiba wammwe ensi zonna zonna era naanywezanga Mukama akuwa omukisa. Ako direction wakuteeka. Abako engeri gyakuteekateekamu. Yayita Ibrahim, yayita ezzadde lye, akola nalyo endagaano. Naye wulira agambye beera mu nsi eno. Bwe yamuyita Amina wamutadde beera wano. Wulira endagaano ne Katonda. Katonda oyinza okusiŋŋana nga bwe yakuyita alina we yakuteeka. Ayinza okuba kutadde mu kkanisa mu kigambo kye tambulira wano. Naye gwe okivaamu n'otandika okukiraininga buli lunaku omukisa, naye nga we yakuteeka si wooli. Oli mu kupapala, oli mu kudduka eno n'eri. Bw'akuyita ayinza okuteeka awantu nga beera wano we wali omukisa gwo. Wulira bw'amugamba beera wano. Teyavaawo, bw'avaawo omukisa tewali. Gwe Katonda bwe yakuyita akugamba ki? Omukisa gwa Katonda gulina ekigambo kya Katonda we kituula. Waliwo ebigambo bingi Mukama njagala kugamba mulokole. Bwe kyolokoka waliwo ekigambo Katonda kye yali ayogedde naawe nga kye kirimu omukisa gwo. Oyinza okuba obadde olwana n'omulimu, oyinza okuba obadde olwana n'obufumbo, oyinza okuba obadde olwana n'embeera. Waliwo abalabe, waliwo ekigambo Katonda kyaleetera mu mbeera. Beera wano oba kola bw'oti. Bw'otakiwuliriza tewali buwanguzi bwa Katonda. Katonda w'omuleka kubanga buli lwakugamba kola bw'oti awo wali omukisa. Eri abamu nga mu buweereza akugambye beera wano mu buweereza. Ayinza okuba akugambye nti mu bwa Asha wano wenkwagala mu bwa Asha n'ogamba nze mmanyi okuyimba. Ng'okuyimba togenda kufuniramu mukisa. Wulira ekigambo nga kyeweegomba si mwemuli kubanga ye alina pulaani ennungi gye tuli. Kati kirungi nnyo okuwuliriza ekigambo ne tukyekuma kubanga mwe muli omukisa. Beera wano. Akutadde wa? Ayinza okuba akutadde
mu kigambo kyonna ayinza okuba akulaze kutendereza gw'oyagala kirala, ayinza okuba akugambye kugabira baavu, akulaze ow'okuyamba. Bayibuli egamba nti awo omwavu abawoze Katonda bbanja, ng'omukisa gwo guli mu ekyo bw'okikola ne Katonda abeerawo. Beera wano nange naabeeranga naawe awo. Bw'obeera awo naye anaabeeranga naawe awo. Kati alyoka akuwa omukisa. Kati omukisa gwa Katonda